wamanyo suke miaka java banango chazi na mapiano kumakubo mukwano mayagenze nakola live nayogera ku bantu abataina kwezinyazinya kuno ku TikTok olw'emyaka gyabwe ne bode yaabwe. Abaana mu comment section basinze kwogera ku shasha wa mami. Ekyamazima shasha wa mami nze buli wewezinyazinya ebyezina zina onyiza. Ogwo mubiri ekyamazima badai hadi mugenda kunvuma naye omubiri gwa shasha wa mami tegusaana kwezinyazinya. Kugenda ku makubo kwezinyazinya. Kweteka ko bigoye genda ku street kwesula dalu kunonya likes ogwo mubiri gusana kuba mbulango checha mazima yes bayogedde ku posho ne micho naye ba omubiri gwa micho ne posho simu nene nyo. Naye shasha wa mami ogenda noyambala obuntu olubuto luli wabweru oyamba devulegging bukome eno otandisa okwezinyazi banayenze buli wenkulaba nga wezinyazi onyiza. Kino ekintu nakyogerako ne munvuma kuba muntu ategeera tosobola kwesiba bigoye kugenda ku street kunoonya likes wemuvaawo nti munoonya basajja bagagga banaabawasa ani agenda okuwasa ggwe ani agenda okuwasa ng'okyesiba ebigoye n'ogenda ku street n'ozina amazina n'ozina ne weegwisa eddalu n'olya ebintu ebitategeerekeka ani agenda okuwasa kwogwa omubiri gwonna gwonna kwogwa omubiri nakyogerako abaana ne banvuma naye olaba ne lama avuddeyo n'akyogera ku bamikwano waliwo emibiri ng'ovudde ku myaka emyaka ejjo gibaawo osobola okukola vidiyo yo ng'ozinaazina naye nga togenze ku street oba ku ki abayesa abantu bazinaazi naye waliwo emibiri egitasaana ku street kwezinaazina ebyo bya kisirusiru gemazima agakaawa mugenda nyiiga mugenda kunvuma naye it's okay munvume naye ng'ekyamazima nkyogedde shasha wa mami tasaana kwekoza ebyo bintuntu sijja kulimba abirekere wini abirekere wini kuba bode ya wini si nene nnyo okusinga eyiye kitege ne omutunuulira butunuulizi omufeesi olabira ddala nti na shasha wa mami tosaanidde sijja kulimba si mu bubi si mu bubi ze kintu wemba sikyagala nkyogeddeko si mu bubi shasha wa mami tosaanidde kwezinyazinya ebyo bizinazina nze buli wo zino nyiize ekyamazima sijja kulimba genda nyiiga naye era temugenda kunkuba naye nga nkyogeddeko waliwo bode zitasaana ku makubo nga gwe mukama ayakuwa bode neeyitirira ate n'otandika ogitwala ku makubo edda ndabira ddala omuguwa eddalo.